kisoboka kyonna okuzza ebyenfuna by'eggwanga engulu. Kino kijjidde mu kiseera nga abamu ku bamufuna mpola abatembeeyi bagobeddwa ku nguudo nga n'abadde batambulira mu byalo. Minisita w'obutebenkevu Jim Muhezi yabaweze. Wano Ssenkulu wa Centenary Bank Omukungu Fabian Kasi wasinzidde n'alaga ekituufu gavumenti ky'erina okukola okuzza ebyenfuna by'eggwanga engulu. Oba okusookera ddala ng'abantu balina akasente mu nsawo. Bantu balina okubeera n'akasente mu nsawo ke basobola okukozesa okugenda okugula ebintu. Kati bwe baba nga bagenze okugula ebintu, kiba kitegeeza n'omuntu alima ekirime ekinaagulwa afuna amaanyi. N'omuntu anaateekawo ekkolero erigenda okukola ebyo abantu bye balina bye bagula, naye afuna amaanyi n'agenda ne yeewola aba batalina ssente, n'akola investment oba n'asiga ssente ezo mu factory eyo, ali n'esobola okukola ebintu. Kati bwe kibanga ekyo kiwe kiri kitambula, ojja kwesanga nga tujja kuba tweyogera ku mbeera ey'emirimu, abantu baffe bajja kuba balina emirimu gye balina okukola. Omukungu Fabian Kasi agamba nti tewali ngeri yonna ebyenfuna gye biyinza kusitulwamu ng'omuntu wa wansi n'ekyokulya awammanta kiwammante. Gavumenti yandibadde efaayo nnyo okulaba nti eteeka mu nkola polisi oba enkola ezo ezijumbiza oba ezikatiriza abantu okubeera nti balina ke bafuna akayingira mu nsawo zaabwe, ate basobolewo okujja ssente ezo mu nsawo zaabwe bazispending, basobole kubanga bagulira ebintu bye balina okugula ekonomi eryoke etambule. Kyovula nti ebivuddeko emabega ekonomi nga eri wansi nga nzigale, masomero tegakola, business ezikola olw'eggulo tezikola, bintu bingi byazingama. Ku lwa Centenary Bank Omukungu Fabian Kasi agamba nti basazeewo kuteerawo abavubuka ssente ez'okwewola wamu n'okwongera okubabangula mu ntambu za bizinensi. Ffe nga aba Centenary Bank ate nga buli omu bwakimanyi nti ekigendererwa kyaffe bulijjo okuva lwe twatandikibwawo myaka asatu emabega kibadde kyakukolagana n'oyo omuntu owa bulijjo, omuntu ali eyo mu kyalo, omuntu akola ebyobulimi, omuntu akola ebyobulunzi, omuntu alina bu business obutonotono. Atujja kwongerera okuyamba abo abasobola okwewola, tujja kwongera okubawa ssente nga bwe tubadde tukola okuviira ddala emabega. Era n'abakubiriza okwongera okutereka nga tebanalowooza ku bintu bibaleetera kusaasaanya ssente nnyingi. So ne COVID bwe yajja yatuyamba nnyo okulaba awali emiwaatwa, kiki kye tulina okuzibira, kiki kye tulina okukola kye twali tutakola. Nga mu byo twayigiramu nti okusookera ddala omuntu olina okubeera nga otereka. Olina okuba nga otereka kubanga twala we twali mu muggalo. Abo abataali na nfisi yonna baali mu buzibu, naye yali alinawo enkalira ye yali asobola bulungi okutwala obulamu maaso ate nga bwe tulindirira okuggulawo. So, Titus Jemba, BBS Telefaina, agesigika.